Abalamusi zako mujebali njaga tuogereko ku nsonga za COVID-19 obulwadde buno obwatufuukira ekizibu mu ggwanga obuli mu kutirimbula abantu 10 n'10 era ng'ebintu tebigenda bulungi babadde abiyita ebyokusaaga muganda wange ebintu tebitambula kiriya oba okitegeera ebintu si byangu obulwadde bwe buli ku ground obulwadde bulumira ddala abatuuze nga bw'okiwulira era nga mwategeddeko okufa kwa MP omulala abayegasse ku Faith Alupo eyasooka okufa abaka ba Parliament nabo banaze okwongoka omubaka ono nga ye mugenzi kati Rehema Hajjat Rehema Watongola ono abadde atwala municipality ye Kamuli omukyalo ono bambi ebyembi ne muganda we Juice yafa Samu baali bamuyita balyawo naye yafa omugenzi kati famire emu efiiddwa abantu babiri omukyalo ono abadde mudwalira awo omulaga okumala ekiseera olwa COVID-19 nga mugoya era abantu yasobodde kuba ng'asimattuka kitegeeza ki nti COVID waali COVID is very available abantu 1,000,000 basobodde okulwala 8 ku bo tubawonyezza kitegeeza abalwadde bali 7 14 abo tubaziise ng'asembi yakyali ajati kanata abo abo records bezoogerako tetumanyi oba eri abafu their chances and high chances okubanga eriyo abafudde nga tebaba te government tebogera nga kuba tebamanyi mu bitabo bya government twogera ku 8 nga bebo Kampala yesinza okuvaamu abalwadde baki abangi ennyo ekizibu kiri wano mu kibuga wakati so ne ba MP bafa ku lw'obulwadde buno obulwadde tebunafuna ddagala ensi zikyali mu laboratories testinga ddagala lino mpitirivu nnyo zigi 8 zonna ziri mu kukola omulimu naffe tuli mu kutestinga tugezesa naye tetunaba nnyo kubaako kye twatuuseeko fenna ng'ensi jeno n'olwekyo mwongeremu essaala mikono gyaffe mwenagye musinziira make sure you add more prayers so that tusobole okuba nga tusimatuka tusaasira nnyo bamemba bannakibiina kya NRM ono omukyala no yaliko yavuganya juzi yaliko mumanyo mawulire mu biseera bya kamyufu bamuwangula era abadde akomawo nga independent ku lw'ekibiina kya NRM bwaba mukamyufu ke NRM era abadde yakasavinga ebisanja 2 mu paalamenti ng'ekyokusatu akyetaaga bwatyo munnange tasobodde kuba ng'asimattuka Hajjat Watongola Rehema n'asobola okuba nga munnange afa so wenna w'oli ng'obadde okyabita ebyokusaaga obalaata this disease is very serious than what you think obulwadde we buli buli present and very available n'olwekyo beera mwegendereza nnyo buleme kubanga bukola ki bukusaanyaawo muganda wange okitegeera so n'olwekyo tufeeyo labula munnaala bule munne saasanya enjiri y'okulwanyisa akawuka so si kusaasanya bulwadde that would be very better mukitegedde so obulwadde we buli ababiti obwokusaaga bulumira ddala kati n'obuzibu tuli ku stage 4 whereby government naffe benyini tetukyamanyaani ayina nateyina wabula okugyako okugezako okwekuuma n'ofuuka safe kuba katokyamanyi ani mulwadde ani mulamu currently olabirawo nga bagamba kyakuyodde banona etufuna sima ba contact of the contact simanyanga mulwadde wa gundi luli twamanyanga nti gundi avudde gindi gundi yabaddeko ne gundi kati obyo byavaawo okitegera tuli mu mbeera ya gavumenti egamba tekyalinawo sente zirabira abalwadde tuli mu mbeera nga gavumenti egamba tikati okuziika tebakyaziika bw'ofiira omulwadde wa COVID bamukusiringa ne bamukuweereza gwe ne weeziikira so byebyo.